sembera mujje tukungubagire wamu doza mu wadde akazindalo kalina naye olwaleero ninga ataagala kwogera kubanga mu butuufu nyumirwa nnyo nga boogera naye amaanyi agoogera gambula n'olwokuba nti bwe twogerera abadde solda ng'abadde atugamba nti tuli bajju tulina okulwana tulina okwebeereramu obudde bwe buno buli muntu yeekole ki yeebeereremu Kato tumwebaliza Mukama tikati afudde naye ebisinga byonna afudde abikozi Mukama amusobozesezza okwetuusaako buli kye yali asuubira ebitonotono byatakoze eki byatakoze byatamaliriza sayimiridde maaso gammwe bampita Hamidah n'amatovu eggwanga lino bwe lyawe erinnya lya Senga linnya eryo lyampeebwa ow'ekitiibwa Katikkiro Mulwanyammuli mulamu nakola puroguramu emu naaga tumuyise tutyo ono ayitibwe Senga wadde nga Kato yali ampita Senga ku budde obwo nga nange muyita kojja naye bwe mmala ate okulangirirwa eryange tize Senga w'abaana ye eriye yalijjayo bujja n'agamba Hamidah nze nakulira mu ggeto n'olwekyo ffe mu ggeto enjogera emu teyabanga nnungi obudde bwazibiranga nga tuwulidde buli njogera yaki ey'enjawulo naye ebirala nja kusigala nkuyamba naye nga nze okumpa obwa Senga eyandabamu omulamwa yali Kato Kato ye yanzija nali ku Radio Uganda ku Green Channel Kato nanzijayo olunaku lwali lwa Monday naye bwe ngenda okuba Valley n'angamba Hamidah bampadde program ku CBS naye omuntu gwe nasoose okulowoozaako okukola naye ye gwe Kato nanzija ku gye nali ku Green Channel ne be nali nkola nabo nampa obudde bwe bumu bwe nali nkoleramu eri nga sikyasobola kuddayo nampa okuva ku ssaawa 4 okukoma ssaawa 6 nga ate ne ku Radio Uganda oba Green Channel bwe budde bwe nali nkolerako nantandikako nangamba olina kwogera bwoti kola bwoti naye kaali kaseera kazibu tekabadde kangu gyendi nga ntandika okubeera ne Kato ye yali mumanyi nga buli kimu akimanyi naye nga programu gye tulina okukola erina kwogera mazima gennyini kyokulaba ye yennyini ye yalonda erinnya naga programu eyo eyitibwenga mutakisa ku budde obwo tewali wamuwakanya ne bagifuula mutakisa Kato nga tutandika programu twabeeranga tuli ba Mukwano ne twatuukanga nga twakatandika katono najjayo oli kino ne tujjayo enjala nenyimirira buyimirizi okusobola okuteesa naye naleeta ekintu nga kituufu n'agamba ekyo kyekyo n'omugamba tekisoboka ne tutandika okukola Kato abadde omusajja ayagala ow'omukwano nga bw'ayagala oyinza okutunuulira Hamidah nga bw'omulaba mukwano gwange nga yasemberayo ddala ku mutima gwange abadde Kato eri nze eri famire yange eri abaana bange eri omwami wange eri buli muntu yenna owange akimanyi nti Kato ye muntu gwembuulira ekintu kyetegesa okukola mu myaka egigenda mu maaso naye gwali wano olwaleero oyina gw'oyambye oyina gw'oggyeeyo n'omukolera bulungi Kato abadde nga ne bw'oba toliiwo Kato ne bw'agamba nti avumi oyo Hamidah musirusiru tali mu magezi naye nga bwe musikani mga Kato oyogedde ekinagamba gye nakulira ate kati naawe ekikulye gye nakulira tomanyiiyo ffe ebyo byebyaffe ne tutandika ne tubeera ne Kato n'olwekyo nze ku lwange nga nze ndeebudaabuda mu bulamu ngamba nti Kato ye muntu atazikawo ajja kusigala mu byafaayo tudde olwaliro temunnalaba Kato ne buli lunaku olugenda luddako kati ajja kufuuka mulamu okusinga ne bw'abadde omulamu nga tuli naye olw'ebirungi byakoze eki byakoze abantu abali wano nga mwakulira mu ggeto nze Kato ye yanjagaza abantu b'omu ggeto nze nazaalibwa mu kyalo nenkulira mu kyalo nenderebwa bulungi kwanasiikana Kato nga omugenzi Nuuru gwe bayitanga mukyala mulokole abazanyi b'akatemba nze wano mu Kampala nayanizibwa abazanyi b'akatemba bonna kubamu ekyo ekiwenda mwe natandikira na Kato mwe namusanga nafuuka kitange nafuuka mwannyinaze nafuuka mukwano gwange nafuuka omwana gyendi kuba olumu namuyitanga Kato ti nze nnyina abaana bange abalongo e Masaka Sewungu bamanyi bampita maama era mpitibwa Naalongo nagiranga ne nga Gwe Kato nkuzaala oli mwana wange nakyo ne tukirwanira naye nga Kato abadde n'omutima
maama wange ane n'abaana n'abantu b'enju eyo nabagala nkulaba ne baganda bange mwenna twekwatire wamu okusobola okutambuza omulongo Kato by'abadde ayagala. Olwaleero tukungubaga ne tekimala gwali wano mulikomo okwegeya mweyagale kati abadde alina ekintu kye tutalyerabira ffenna mwenna abali wano nga bw'oba wamuffe nga bw'abadde agamba basolida nga bw'olaba ono omwana wattu ne tusanga ng'alina omusango omunene oba gwa bubbi oba gwa butemu ng'agamba Hamidah tusooka kujjayo waffe omunajju tumale kumujjayo nga tumala kujjayo ne tugoba omulabe ne tukuvunaana naye mmwe muli bameka n'abamu abazadde muzadde abaana bammwe bw'omusanga anywa mwengo oba anywa njaga ekintu ekisobola okuwona osooka kukuŋŋaanya kyalo kyonna n'omala omuswaza ate n'olyoka omuyingiza ennyumba kati abadde taswaza muntu ng'alwana nnyo buli kintu kyaffe tukimale ng'abalala tebakoze eki tebategedde ffe tubadde twesanga ne Kato wantu wamu mumumanyi abadde bw'alaba pulogulamu ng'etabuse nga kyemusalawo si kituufu ng'ali mukayeeyayuuya nga yeegolola bulungi nnyo bwati ngwamusirika muga nti akoze kyaki ngagambita ati tuveewo ekyo tukikomaawo koyina okukoma ng'olwalaba kyemugenda okusala kigenda bakola ki banyigiriza bwe mudde ebbali nga bagatukiddemu naye nga tukola bwetu ne bwetuti n'olwekyo omugenzi Kato Lubwama gwe tutayina wano nga tumwina mu mutima so okuva ekiro nkaaba kubanga nafunywa amawulire gano mangu olwa muwala wange Benita namugamba nti gy'olaze yagenda ng'omwana ne mugaa Kato yali yatwala Musa Benita gy'olaze wa Kato ogenzeka nekubira Kato ne mugaa Kato Benita mwana wange nakamba omwana waffe nti ye mukwate katambuze era n'abadde alina kyategeka nga namusuubiza ati nange ndi munakatemba naye nagana okuzannya olwa jjajja wange buli nnaku abadde nga ngende nnoonya jjajjawo mukube entaana ngikube mugamba okuba yabwerere kuba yaŋŋaano osanga naye alina kyeyakola ki kyeyalengera naye mutuwala wange yeyambulidde ekiro okusaawa 9 nangamba Anko Kato afudde Anko Kato ewaka ewange wano wedde nalumunya abaana bange bonna abantu ba famire yange yonna bamama bange mu kyalo bamanya Anko Kato nze Anko Kato Hamidah gwe mulaba nga senga ye yanfuula kyendi sisobola kuba mwerabize nze ne Kato tukoze ebintu bingi tulina abaana abavubuse betwalonda tulina abantu betuyambye betwasanga nga tebalina famire bagirina yanjagaza ab'omu ghetto nengenda mu ghetto yanfuula senga ow'amaanyi nefuuka w'amaanyi mu byonna Hamidah okufuuka w'amaanyi Kato yaŋŋaana ki yaŋŋaana ow'amalaaya abamanyi mumanyi wadde onkwana nengenda ne mulimba nti abadde ampaasatu nangamba Hamidah adda wano n'atumya n'ampaasatu nangamba gwe tomwagala kuba gwe gye tulaga walala noono walaafu gyalaga waki walala Mukama abawe nnyo omukisa abaami abamu mutuyamba naye ne mutusaba laavu Kato tabadde mubamanyiira abadde tatuyamba n'atusaba mukwano buno obubaka mbuweereza abaami mwenna abatudde wano mukomye otusaba omukwano nga mutuyamba mu bintu byonna wadde muba mutwetaaga mufune bwe mutusaba laavu naye muleme tukozesa Mukama abawe omukisa nnyo Kato abadde n'ebikolobero naye ayagadde bwagazi naye nga talina gwanyirikiriza naye abaami abasinga mutuwa obuyambi ne mwagala tubasasulirewo neeti kuba tuli bakazi Mukama abawe omukisa nnyo